Singapore yabadde mu ggwanga ya Maldives nkwaniriza ku BBS Refine yaffe enkobazi okubanga otwega seko eddakiika zizino tubala satu eziyise ku ssaawa esatu ez'amakya g'olunaku olwaliro ennaku z'omwezi 15 omwezi gwa musanvu omwaka 2022 bingi ebiri mu ggwanga Uganda ne wabweru wa Uganda. Nze Sentongo Frederick Lugonvu, programu ya zokuka n'ensonga. Tusinzira mu kibuga kya Buganda ekikulu Mengo okubanga tukuweereza ate mu kibuga kya Uganda ekikulu Kampala. Bugenze okukyola olunaku olwaliro nga mawulire agaliwo mu ggwanga erya Sri Lanka, bannansi bakendedde ababadde ku nguudo, abasigadde mu kibuga Colombo bali mu kkuba mbuutu, ab'ebizindaalo eby'enjawulo basirik events abeeyo bakyovibes abeeyo n'ab'emiziki bajjeyo ebizindaalo bagitadde ku streets. Endongo ekuba yakubye okufiira ddala olunaku lw'eggulo ekiro. Bugenze okukyanga endongo eri mu kkuba kutuusa ku lwaliro abazina ku streets ez'enjawulo oluvannyuma lwa mawulire okubanga gakakasiddwa nti omukulu Gotabaira Rajapaksa abadde pulezidenti w'eggwanga eryo mu butongole alekulidde. Mu butongole alekulidde pulezidenti eyabadde atula mu woofiisi ye n'ayanja ensonga n'ayogera kino ne kiri n'agamba kino kikole okulekulira kw'ebbaluwa agiyisiza ku mukutu gwa email kwagisindikidde sipiika. Era nga tusubira olunaku olwa sipiika okubanga ajanja mu Parliament mu butongole n'okuttaanya ku ki ekigenda okubanga kiddako. Wabula omukulu ono Gotabaira Rajapaksa eyafuluma eggwanga erya Sri Lanka ng'embeera egayega enaddukira mu ggwanga Maldives n'akutegeeza nti tagenda kubeerawo bbanga ddene era bugenze okukya ku lwaliro ng'ayolekedde mu ggwanga erya Singapore. Ali Singapore era mbadde ndaba minisita w'ensonga z'amawanga amawulu wa Singapore naga nti omukulu Gotabaira Rajapaksa teyasabye asylum yazze buzzi n'olwekyo tetumanyi oba agenda kubeerawo ebbanga erimala oba agenda kweyongerayo. Agenze ne ba bodyguard babiri ne mukyala we omu mu kaseera kano y'embeera eri mu Sri Lanka nga bolaba ku street abantu bali ku nguudo okuviira ddala ekiro ekyakeza olunaku olwaliro. Jjukira nti amawulire ag'okulekulira mu butongole ebbaluwa yagiweereza ggulo bwe yabadde ng'asitula naye ng'amawulire ge tufunye nti ekyamuganya okubanga awaayo ebbaluwa erekulira oba ekyamugana okubanga alekulira mu butongole ng'akyali munda mu ggwanga yatya nti oboolyawo ayinza okukwatibwa. Nagamba nti kansooke nfulume eggwanga ebisigadde nabiraba. N'olwekyo mu kaseera kano tulinze bulinzi kulaba ki ekigenda okuddako. Parliament eyina ennaku 30 okubanga ekakasa ssaabaminisita aliko ku lwaliro Ranil Wickremesinghe. Jjukira nti pulezidenti Gotabaira Rajapaksa gwe yalekedde obuyinza nga acting president yalekedde ssaabaminisita abadde yakalondebwa Ranil Wickremesinghe n'amugamba nti gira okwatamu entebe nga tulabe ekigenda okuddako. Newankubadde nga n'omukulu naye badde asazeewo ng'agamba nti agenda kulekulira naye entebe eringa etandise okumuwoomera era yalangiridde kafyu omulundi ogw'okubiri n'agamba nti tetwagala kuddamu kulaba bantu kiro. N'awa oda za magine polisi okwongera okukuuma obutebenkevu mu ggwanga eryo erya Sri Lanka ku nguudo ez'enjawulo naddala ekibuga ky'ebyobusuubuzi era ekibuga ekisinga obunene mu ggwanga eryo ekimanyiddwa nga Colombo. Amagye gali ku nguudo wabula nga tegalina bulabe eri bantu ba bulijjo. Emiziki gisuza gikuba ng'amagye nago gennyini geetabyeko era waliwo abajaasi abalabiddwako nga batadde ebito ebifuba ebyebyambalo byabwe bali mu kubiibyamu mu mbeera eyo ga nti bannange ekimala kima naffe tuli wamu nammwe. N'olwekyo y'embeera eri mu ggwanga erya Sri Lanka. Omukulu agenze Singapore eyasookedde Maldives kati ali Singapore tulinze kulaba we Singapore agenda kubeerawo paka ddi nze naawe naye nga bwatyo mu butongole Gotabaira Rajapaksa abadde pulezidenti w'eggwanga erya Sri Lanka mu butongole awaddeyo ebbaluwa erekulira kyokka olw'embeera eriwo tasobodde kubanga agyetuusiza agiyisiza ku email n'agiweereza nga wakati akyasobola kudda. Mukyala we ali naye bwe batambula alina abakumi babiri bwe bayingira eggwanga naye nga ne baganda be bwe babadde beyagalira mu buyinza okuli neyabadde minisita wa finance Basira Rajapaksa naye bwe twogerera amawulire genfuna galaga nti mutaka mu ggwanga erya America naye bagenzi baavu y'embeera eri e Sri Lanka. Mu bbanga lya wiiki emu tufunye abantu basatu abalekulira. Pulezidenti wa Sri Lanka alekulidde, ssaabaminisita wa Bungereza yalekulidde, Boris Johnson era kati mu kaseera kano enteekateeka eziriwo bali mu kunoonya ani agenda okumuddira mu bigere. Bugenze okukya olwaliro nga Mario Draghi abadde ssaabaminisita wa Italy naye awaddeyo ebbaluwa erekulira mu butongole. Kiki ekiri mu nsi nze naawe? Abadde ssaabaminisita wa Italy era akyali awaddeyo ebbaluwa erekulira nga nti bannange kirabika okubanga biganye munzikirize.